Omukama Ruhango w'enzikiza y'obusobozi n'obumu olwaleero akyaddeko mu bitundu by'ebusheenyi okwongera okutambuza enjiri y'obumu, okwegatta ssaako n'obusobozi. Ono asinzidde olunaku ng'abantu mu kitundu kino okwettanira enteekateeka za gavumenti gamba nga PDM, emyoga, Youth Livelihood Programs n'endala okusobola okweggya mu bwavu bongere ku nnyingiza yaabwe. To establish understanding and better understanding among people of different religious faiths. Among the Bagamati, Hati, Abato, Sosi, Namasai, Dinisi, Abati, Azabu, and Puli, A, Akoli, and the government. Kali, if they didn't write it, we have a daily bond. They study in the area of Ugando, Madin, and Mahanga, to go Zangano, or one of the King of Museum. You will be the government, they gave a voice of Sosi. Ono ategeeza ng'abantu bakyali abava mu ggwanga newankubadde nga gavumenti etaddewo enteekateeka okubayamba okweggya mu mbeera eno ng'ebakolera enguudo, emirembe mu ggwanga n'ebintu ebirala. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'ebusheenyi Robert Atuhire atenderezza enzikiriza eno etumbudde okwegatta obumu ssaako n'okukubiriza abantu okweggya mu bwavu. Ow'ettaano asabirwa obu, ow'ebiri asabirwa obu, ow'essatu asabirwa obu, ow'ekkumi ddala asabirwa obu, n'emitala abakumi basabirwa obu ayeeza omu rubaju okiiwa bona n'abantu baabwe lwene kamalanga. Nisaba mwenyo nisaba ndi mu katoliki mwena lukusangu mwe wambagamba imwe bukwatebu kota mwenu najja tuzaje na mpolampola. Abantu kaga bomu bakakasiddwa okweyunga ku nzikiriza eno mu kitundu kino. Abantu bangi babadde obujulizi ku ngeri gye baganyuddwamu mu nzikiriza eno ssaako n'okukyalako obusobozi mu kitundu kyabwe. Omukyalo ogwo ali kansala bona ali bakozera ebisanja bisatu naejoeri Ruhanga kamu ekisanja bakamukoma akabire bamutwala muramuzi yamurayiza amulukogwatwalaga mukama Ruhanga kamucungaho ekicyote yakimuwa na hata alihonalego kansala yakakola ebisanja bisatu kaitu naakaru so nisima mukama wange obusobozi kusobola kumukiza hati omukazi naaguluka nanyonfunira omwisiki.